Equity for men. Free Haji Ali. Eranga ze tugenda okubeera mu kkolna ku lwagenda okutuusibwa mu kkoota ng'asatu era ekajjansi. Mukazi wa waba akyawagira zuula olwaleero mweno saga ya Haji yasibwa. Mukazi wo ng'akyawagira zuula akina girlfriend akina mama w'abaana ng'awagira zuula ebyokusaasira Haji biveeko ebyokwatibwa Haji ennaku biveeko weesaasira ate weekwatibwa ennaku. Nze nkubuulire. Ne bw'oba omulaba ku social media, genderera comments ze, genderera position ye, genderera ebigambo ebikozesebwa mu buvidiyo bw'awagira. Kubanga byoliko ebyokusaasira Haji biweero. Zuula aweebuuse nnyo mu kino. Mukazi w'ayinza otya oweebuuka gwe tuyinza kusanga ng'oli mufu. Ekyo nkubuulira. Oyinza obutafuna mukisa nga Haji gw'alina nti akyalina chance ez'okudda ebweru n'aba mulamu. Ajja kutegeera omulabe we n'eggwe oyinza obutagufuna ekyo nkubuulire Fifi the Queen n'adduka Ruth Kalibala n'asirika mukazi wo ye akyawagira omukazi n'agaeta odiye enkambwe ng'agamba n'osoba nga mu nzikiza ng'olowooza abaana tebakulaba ne anaati gw'ozaala n'akulaba n'osobasooba enjaga enjaga naye kuba omupiira n'agamba n'otuga omwana wange. Kati omuntu aliko enjaga yasobola ntyo okumanya nti ogenda okukola ekikolwa oyina genda ng'osooba aye takulina kuba ttaala omukazi omu ng'abasajja basatu bakaaba abakazi nga bakaaba basajja neye talina musajja gwakaaba wala basajja ye bamukaaba nalabye taata wannisha nga naye avuddeyo agenza ku loopajati obubbi bwe nalabye kuwona omukazi asobola otuyambako okubba ekitabo ky'ebibi ekiri mu ggulu ekitabo kawona waawandiika ebyo byasolo kibba ne tuggwamu okweraliikirira ono omukazi omusajja omu yekka ayinza okumusobola ne bagwa dro era nga wabagasse bakola mizayiro ey'obutwa gye bayita nuclear mizayiro muzibe we sibifo muzibe we sibifo n'ajati nga wabagasse basobola bulungi nnyo kwatagana era ye muziba amusobolera ddala ajja ti obwakkirinca bwe buyinza okukomera naye 95% abasajja bagwenyufu mu kuuma abaana ebyo bye mbeera mbagamba buli lunaku abasajja 95% bagwenyufu tebalina kye bataliza abaana babeebakirako ddala beeramu muganda wange okuuma omwana wo njagala muyingire mu mizannyo gya reepu gya defilement ng'olina obukakafu obumala mukwano ne baleme kulekayo ate gwe abitandise. Abantu bangi bagamba nti omugagga tasinga musango naye nedda ekyokubanga omugagga twakiteeka mutwe ntasinga musango nekitegeeza nti bona omuwaayira nti bagenda kuwuliriza ggwe netolowooza nti ogenda kutwali owaayira omugagga mbu bawulirize ggwe olw'okuba oli mukuwaayira n'omugagga yeetaaga justice kubanga abakyala abamu kati mukwesa abaana bamwe nga capital olumu soogedde bonna ogambe nti omanyi kamuwaayire ku lw'omwana wange ntwale ebyobugagga bemanyi abakazi temwagala kukola ebitundu by'ekyama olumu bisala omanye ennaku zino abasajja tebakyabigula bettanira nnyo abakazi abalina kye bakola nga boolaba akaduuka kano ng'alina waakusanza otudde agambe nti kantandikirawo omusika omukono so abakazi bangi ate tunuulira nnyo baakagulawundi y'ewakaawo n'abakuliraanye bakumanyi n'ebikolewo baba babimanyi abantu so bwe baba banoonyereza ku defilement ne rape bintu bingi bye batambulirako so fuba okula ng'olina obukakafu obumala naye abakyala balimba abakyala bayaaye abakyala abamu bafere bafere jana afere omusajja kubanga abakazi abasinga wano mugamba mwe mwagala ssente temwagala kuwulira kintu kyonna kati bwe zikulema ofuna mu bulungi n'ogamba kati nzinoonya mu bubi ze kyamaanyi okubanga omuwendo gwa single mother mugwongera kati okuwera abasajja abandi badde bagamba nti muno ebasingle mother bakazi tukyasobola okubeera nabo bantu balungi kati bino bye mukola mugenda kutuuka nga n'omusajja okumugambako okkuwa lifuti tasobola abawala bangi mwetadde mu kiti ky'abakazi abakulu kyokka nga mukimanyi musoma muli mu mabaala okwonna okugayala kw'abazadde olumala okukukabasanya ng'ate abantu bagamba oli muto bwe baati bannakukabasanya kati ate awo oli mukulu weetegeerera okitegeera baganda bange abalungi mbeegayiridde ekintu lwepu kigambo kinene kintu defilement kinene fuba okukuŋŋaanya obukakafu obumatiza kubanga bali ababeera mu musango ogwo ba professionals basobola okulya facial expression
body language na bulishimu ni bamanya anti wanolimba kino kitufu sote mulooza anti mujja kwata ngaba gagga mubakoze sebye mwagala mbobole mokufuna justice kuna koko afuse kako dio kaba kazi kati mukoze sabagagga mukoze sabagagga abagagga anti bomu nange gopo mugagga bomu abita tafuna nedda mukwano wona abo limba ja kufuna justice ngaleta waddeyo wadde ne 10 so ebintu byo byayi mufunume mugene mukole muje tufumbo munanansi muje tunde binda zimpola mpola omanyeje bajja sente sikutula unola banga bakuwa okusokola njala okola chi boy child aloza abakazi muli balungi nayo babateeka wano face to face mutunulango obukupanze mba sinkane yo mukubo ba tiktoka ngatosa kuyimirira nange mbalava nane bwe tubate tuli mufiru ate mukubo tubera ne filter ambasanga nga wakulu bukaye na nga ne miyaka joyogera sijo oliyo okubisane mukaduke emyaka nga mukaga mas segera somulekerawo okulimba abagaga nabo betaga justice temujja kubera wano nga mba waira mboro kubambo simanyi olo kuba bagaga tekiri kwecho oyina kubera wa amazima sente bwe zikulema kufuna mbulungi ninyogenda kuchoyozeso wani kendo ofuna omulimu sana tumugenda kuzino onyamu bubi ata abasajja bonna sibabi yes 5% bebali na kunsonyi nolozo banogena muziki zanga bote bakulaba anti kakati mukwano mwato mwana ange mimwa no mtu gogolago no mweka kati kako kubakaza abali ku street imagine nebyo nabitegeera nasobe baleme mutegeera baleme kumuulira agende muziki za baleme kumulaba chokate watuka kudeka na agwa bugimbulago na atuga kati meaning yo kusoba no kujaketala yalichi tani muntu gwosobola tugira kudeka nebu aba mwana uwanga ya ngagwo muzala kasitomu gwambulaga amanyanti kati omuntu bulambuweddeo deka mujimenya ne mugwa kutaka na ebyo nate byali wote wamanyi gwe mukazi wo achali kusaidia zuru lwalero bulazo olibubi olibubi omukazi yenanga yazaalako nabagamba taba na byetaago taba na labu abana byetaago ekyetaago kya zuura baamumalirize nyumba ne bamuzimbira endala ku ttakali kati ekibatta kiri eki Haji byokuyingira nga wano nga ayingira gafula bikome wano wangi kati lwe lutalo omukazi yazaalako nabagamba ne video eno kanjitwale ku YouTube Godfather Yugi. YouTube ya Godfather Yugi. YouTube ya Godfather Yugi. Jiberaga. Nabagamba. Igwe Land Solutions. Bibaka forumu kutunda no gula mataka. Atene mbagamba. Kireva Stars gaza kabubu. Yesomero lyokali oba wesigo kuteka mu mwanawo. Kakati nabagamba nti omukazi yazaalako talikeera lunaku mukazi zura watuka abya maziga waneno banange nga twakaba banaye twakaba ab'emitima eminafu kyovola abasista wange omuntu bwajjanga bana abantu abasabiriza simanya abalema bw'oba toli mulema akwata ekiryawo oba ngoye oba bikapeti oba kinakugamba tapu yiri ngenda okutenku we sente tasanyiwa omulema amugamba sirina nange simanyi kya mulema zanga kugamba sirina munaye ng'ogenda. Kati story ya Haji ati nebuzo basinga tetwasooka kaaba na kulumizibwa. Ate kamba buulire Haji ati yali teyagala kusiba Haji. Wabula yasikamu Eliyo. Alaba oba Haji ava gyali asayininga muwe ennyumba ng'abazanyi ba ddiiri bwe babeera. Oba guba muzimu n'okuba ddiiri esooka. Neera neyo kuyina y'okusotera ng'okyalemeddako. Kumanga story ngeri je zitambulamu nafeka tubyogereko sifa ababirese mmawulire story ngeri je zitambulamu siraga nti omuzanyi wa diru ate nekirala naye banange Haji tiyaita yagala kusiba Haji yamteeka ku polisi ngagamba nga yamanyi Haji ajja ngeri jya mwagala ennyo musajja watu ajja kutitira obagane akwata sayiningeko enyumba ajigabe. Nenga omanyi Katonda ono atali anguzi. Haji yafunamu omutima. N'agamba senga w'omutima gwe. Lwaki nzayininga ku bintu bye saakola? Oba okitegeera? N'agaana w'akazanyo we kayiikira Haji ati ate oli mukwokya. Oyo kya. Abazanyi ba ddiiri be bayinza okitegeera.
Ate banange ataina manyo katonda ya gwawe nyama. Mukama kwado msaji omulungi okaba mukatononga kuwadde akuzimbitte okoze misanga ajisasudde olida mabanja asasudde n'osanga oli mukazi watu. Akunyengo ya kuba akakindo mukazi tagenda nga tali de break msaji tagenda kumulimu nga tali de breakfast. Kwegamba nga buli kimu kino muko nayo msaji aine pisembe tategera nga tamuwanga we wadaka kuko. Wadaka taka bwe kati wadaka moto ka spasio. Mukazi mmekete na ye wayokeza. Uli mkocha. Na ye katusabile Haji. Ave yu wambi mkama msase msajja watu. Msajja watu wana yu katondono. Chivaa waga mambusibili yali mkukomera tiyaza msango. Ati wana yu katondanga na kuoleleza. Evi ntubi ya katonda munga mbabiru wau na ye vijabulu njine. No swala maso gaba ntubo. No swala maso gaba ntubo na. Guwabodi yunga katonda takuswale zanga kumulave tu inachomanyi. Nze nakaya nileteke miaka msanfu. 7 years nejigwa wali. Na yu kusambe, kusawe zemba yu. Katonda nasa tusangu na amaziga. Ngensi yu netu de. Katonda nasa angu na amaziga. Na tuwe sanyu kusawe zemba yu. Juu. Tosaka na katondo ono gula bali wagula tudde mu ntebe yokusasiro yonga yakusanyusiza.